Onaku lw'enkya abayizi b'ekibiina ekyomusanvuna mu ggwanga lwe basuubira okulambikibwa omulundi gwabwe ogusemba nga beetegekera okukola ebigezo byabwe ebikomekkereza emyaka omusanvu gye bamaze ku mutendera ogwa primary. Okusinziira ku kitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga UNEB, abayizi 79,872 be beewandiisa okutula ebigezo byabwe ebyakamalirizo. Era mu kiseera kino bannannyini masomero beetala okukira namutala omunyagenti okulaba ng'abayizi bano bagenda okutandika ebigezo byabwe ku lunaku olwokusatu nga buli kimu kiri bulungi. Wano ekitongole UNEB we kirabulidde abakulira amasomero gonna mu ggwanga, naddala abo abalina abayizi b'ekibiina ekyomusanvu obuteetantala butalambika abayizi baabwe ku nneeyisa mu bibuuzo, kibagambye nti kiviriddeko bangi ku bayizi okwenyigira mu mize emikyamu mu kiseera ky'ebigezo. Tuwa kusawa head teachers okulaba nga ensonga eno y'okubuulira abayizi bagitwala nga nkulu nnyo, kubanga emundu egisinga twesanze nga abayizi abakola ababeera involved mu malpractice baba tebateekebwateekebwa bulungi kubanyonnyola kyekitegeeza na nsonga ki eyinza okuba nga ereetebwa ebigezo by'omwana okusazibwamu, kinakindi omwana okulemesebwa okukola ebigezo. Hasabu Kirabira akulira ekibiina ekitaba amasomero g'obwannannyini mu ggwanga, ki National Private Education Institutions Association, agamba nti ng'ekibiina ekitaba amasomero g'obwannannyini bamaze dda okuyungula ttiimu yaabwe egenda okwatagana n'abatwala ebyenjigiriza ku mitendera egy'enjawulo okulaba nti amasomero g'obwannannyini gonna galambika abayizi baabwe. Twagala kukwatagana ne badiyozi era ng'oledde butandise okuweereza obubaka okusobola okulaba nti buli headmaster avunaanyizibwa akola enteekateeka zino, ate era naffe nga tulambula okulaba nti enteekateeka zino zigenda mu maaso, ate n'okulaba nti senta zonna zigenda okukolebwamu ebigezo zonna zeeteeseteese bulungi okusobola okulaba nti ddala abaana olunaku luli batuukanga ddala we bagenda okukolera ebigezo bateekeddwateekeddwa. Kirabira akubiriza bannannyini masomero gonna okufaayo okulaba nti bateekateeka bulungi basobole okulambika abayizi baabwe ku nneeyisa ennungi mu bibuuzo byabwe ebyakamalirizo. Omuntu alina obuvunaanyizibwa mu kitii kye. Twagala tukolere wamu ennaku zino ennya tulabe nti abaana baffe tubateekateeka bulungi byendya, tubateekateeka bulungi byamagezi, nyambala, ate ne muteekateeka y'ebyobulamu bwabwe. Ono era akalaatidde abayizi okwekwata ku Katonda baleme kwenyigira mu mize egy'okubba ebigezo, kyagambye nti kitata n'ebiseera byabwe eby'omu maaso. Akulira essomero lya Lubiri Nabagereka Primary School Christopher Kalyesubula agamba nti bakimanyi bulungi nti abayizi abagenda okutula ebigezo eby'omulundi guno baliko ebibiina bye baabuuka olw'ekirwadde ekyalumima mawugwe, naye bamativu nti abayizi babateeseteese ekimala okwaŋŋanga ebigezo byabwe ebyakamalirizo. Ekyo twakimanya ffe ng'abasomesa naye ne tukigumira, ne tugezaako okutereeza embeera okulaba nti abaana bonna wadde baali babuusa ebibiina tubateeka ku musingi ne ku levo nga y'emu. Twagala okwebaza bakandideeti abo, babadde baana balungi ate nga bawulize ate nga bampisa n'okusoma nga bakwagala. Bano bagamba nti si kituufu nti tebalambika bayizi ku nneeyisa yaabwe mu bigezo, nga kino oluusi kiva ku nneeyisa y'abayizi bano. Nga bwe tuzze ne tubasabira essaala olwaleero, tukkirize nti tubateese emikono gya Katonda ajja bakolera ekisa ebibuuzo byabwe babikole ate babiyite bulungi basobole okweyongerayo. Abayizi bano bakutandika n'ekigezo ekyokubala ku lunaku olwokusatu, olwo ne bamaliza ebigezo byabwe n'ekigezo eky'oluzungu ku lunaku olwokuna. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Ageesigika.